Kiriza final channel binde no. Onako Riot Source wano na Mama Awards. Mama Awards zino zategekedwa e Uganda. Ndoza emweyo mwali mujiraba nga mwebuza yachi ya Independence ya Museveni yachi. Emweyo ebadde ya Mama Awards, MTV Mama Awards. Waliwe bigambe bitamulanga balaga nti Uganda yasasudde milioni 2 eza dola. Milioni 2 eza dola. Okubera nga hosting awards ezo. Because awards ezo attracting aba international act banji. Abayimbi bajja kuleta tourism wano biri awo byekwasa ku bintu bya tourism. Omanyi Kanye West naye yajja wano n'agenda ku kyobe n'atukuba wa majja naye simanyi oba twafunamu. Naye nga tuvuddeyo eyo mu bya politics ne sente ne tourism, Eddie Kenzo ali left out. Kyokka nga ye biggest Ugandan music export ndowooza. Ndowooza busyanga Uganda ebeerawo. Kenzo awards zaalina wano Uganda. Tewali wazirina. Naye abe mu TV baamugambya tetukulaba. Tetukulaba wo era tebaamutaddemu. Kyokka ne bateekawo ne kakategori akabayimbi abanna Uganda olw'ensonga nti olaba competition mu Africa. Tewaliwo muyimbi muna Uganda asobola kuwangula awadi mu kategori zizo nanga woozirabawo. Baba babasinga katanenga host nation ebaddo ino okufuna yoko ka awadi at least wandikiweko ndi waliwe yafunye. Naye list bakoze list nga mulimu Dada Andre, John Black, Shiba, Spice Dana, Vinka, Bebe Kulu, mbu abo bonna basinga Kenzo. Kenzo teyazze. Naye kigambibwa nti Kenzo alina posti gye yakola nga agamba tajja kuba Mama Awards mu 2016 nga agamba tajja kuba Mama Awards kuba zili sponsored by MTN ate ya ambassador wa Airtel kachinziko kubanga akakuku ako kasigalawo paka kati naye nga yonayona gishinagwera zezo Mama Awards ezo lunako lwalero njagala kumpa ndowooza yo muyimbi kigwe golowooza eyandibadde ali ku list ya bana Uganda katodde mu category yaffe eya Uganda muyimbi kigwe gwandirowoozeza eyandikoze listi ye at listi. Waliwo abayimbi nga ba B2C bakubye nyimbe ez'enjawulo. Waliwo abayimbi nga ba Karo Kasita bakoze bulungi nnyo omwaka guno okuva. Karo Kasita takoze bubi. Waliwo omuyimbi nga ndowooza be omanyi music wa Uganda. Olumu bwe twadda mu byokulonda music navumbeeramu. Naye kale gwe muyimbi kigolooza okujjako Eddie Kenzo mulalaani ayandibadde ku listi eno mu kategori y'abana Uganda. Dada Andre si mubi. Naye kale. Naye yamyala ade naye abadde wano azze okupromoting awards naye akalulu katutwala supidi eri waggulu nnyo terinategeera yamyala ade nti ali wano. Bebe Kulu yazunga naye yamyala ade wa! Abana Uganda bali ku mission 2021, mission secure your future, mission a new Uganda, eti ya gas game mawulire ge tuba wana yo lwalero twade zino zimama awards ndoza kakweka video kana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abatali basilamu mukama mulunji sirachuna mukama mulunji wewao. Mzeba mpitana mataka Aisha. Okuva Mbale naye now ndi Saudi Arabia banange final channel njagala nnyo la njiraba nnyo lwansonga banange funamu ebyokuyiga bingi funamu ebyo ennaku ebeeramu nyingi mbeeramu okunyumirwa kungi banange mungiro jiraba era mujirabe nyo bambi sebo tuyanze gesebo mkwano otuwange ebintu ebiri kiria ebirunji ebizamu amaanyi ebizimba ebikabya kati nganze efuname ekyokuyiga nganze bambi naye I love you so much banange ntumira kwabo emikwano jange family members bange naba bagira enkyukakyuka mu Uganda yaffe banange mbatumide nnyo nkira banange tusabire nnyo Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine banange tumusabire banange tuteke nga musala yaffe buli kimu kye twagala kituukirire wa kitwagala Allah abeere naffe mukama abeere naffe abituukirize ya Rabbi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
banyange mbagala nyo. Assalamu alaikum. Inyongelo kujukiza anti Happy Faces Give a Smile Project echa gendira dala maso ngo nako ruencha tugenda kuba tugenda kweni GM erabirira abantu abayochedwa ACD tugenda gende encha kumacha tulabenga tuba wa Christmas yabwe mungeri enja ulo nyongelo kusaba gwewe nali eyo tino leta yo contribution iyo najyo obosobodde inaera obato sobodde labo tekeko comment ku video ezo oja kuona cho contribute nze indirectly. It is the final channel binde no I'm out. Zakanyewa sikulimba gonde zakanyewa anyway wasanze kafuru muchivina nalinga class moneta ate kati napuka hindi masita nakubuka engoma njivandula girl omoso jagonuma sembela wanokati jayota momenta zakalompime pime pompime pime
pime pime girl. Chigwe. Ojimpe. Lelo. The way was a chance of what you money now. Chigwe. Ojimpe. Lelo. The way was a chance of what you money now. Girl. Olina mokesa kubela nze sisangi kabi olina byenjo ya byeni nabyo yoya tewebo zabo zanawe Girl, weza za kapale oyaka yakolinga bamo katale wamponye mbalabe nemfuna balabe kati bampala na balabe Girl, laba wubigula bela mulalo mwenge wesigukula sikwaga mazina mana wadu gonsi nisa Kwe, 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 chikwe Thank you.